w'eggwanga aweebwa ssemateeka amanyi nti amasiga galina kuba 3. Lino lirina okukola etteeka, lino lirina okuteeka etteeka mu nkola, lino lirina okulaba nti liwa obwenkanya eri abantu nga likolesa etteeka lino nti tasobola naye kutafutana kutegeera tteeka. Naye abantu baffe bategeere obudde bwe tuteekamu mu kulaba nti tusomesa abantu baffe n'okutegeera naffe okulwana okulaba nti twanika ebintu bino byonna biyamba omuntu omu nti General Museveni okuumira amagye gaffe mu ntiisa, okuumira bannayuganda mu ntiisa, okubateerawo ekkooti ekusindika nga tegenda kukusalira ddi lwe bakuzza kuwuliriza nga bagenda kukanyuga, tomanyi ddi lwe bakuzza, tomanya akuwozesa asomye kyenkana ki, baamuwa ekifo olw'okubanga ali loyo oba olw'okubanga yalwana oba mutabani wa gundi. Tuyina ennyiike era bannayuganda balina okutegeera nti lino eggwanga we tuba tetukoze buli kimu kisoboka. General Museveni, General Muhoozi wamu ne banne akakuuni si nno si mu magye gonna, kubanga ffe tulinamu bannamagye be tulaba era ne betwogera nabo. Nze ndi Shadow Minister wa Defence and Veteran Affairs. Nfuna bannamagye bangi nnyo n'ensonga ez'enjawulo ez'amagye ze twogerako ne mu kakiiko ako aka defense katulunaku olwaleero, emisaala gyabwe, obutali bwenkanya, okugeza abaasoma obusawo ng'abasawo abalala bonna babasitudde emisaala, baba mu magye tebabasitulanga misaala. Ebintu ebyo balowooza ffe tubitegeera tutya? Tufuna bannamagye bennyini abali ku mulamwa era ne batugamba. Ennyiike esinga okubeerawo mu ggwanga kwe kulowooza nti General Museveni eggwanga alifuga yekka okutuuka okutunyuza abalamuzi n'agamba nti temuli part of essiga erifuga eggwanga lino. Abalamuzi siga, judiciary siga, arm of government. Era kye yakoze, Supreme Court kye yakoze kwe kutafuta obutafusa etteeka n'okuwa ruling. Ate ne kye baagala okukola kyannaku nti mu parliament tuyina abantu olw'okubanga bagenda mu kalulu BNRM, kati ate bamanyi mu kalulu ke bagenda balina okukolesa amagye ne poliisi okuba abantu be bagenda okukola bikolobero, babakwatidde mu budde nga bali vulnerable, babakwatidde mu budde nga bagenda kutya ogamba after all tusiba bali ba opposition. Naye bangi nnyo n'abali ku ludda olw'NRM be tumanyi abagenda okusala abali eno, abagenda okujja okubeera naffe mu lutabaalo luno. Etteeka lino ne General Museveni we yabasamunize n'abategeeza nga yayagala nti ba civilians nabo babateeke mu kkooti y'amagye, abalamuzi ba generals oba bannamagye abatalina bukakafu bumalirivu bumanyirivu okulaba nti balamula emisango gino babalamule wamu n'abajaasi baffe. Kati nno ffe tulina mo concerned ne ku basirikale baffe abatafuna bwenkanya, abali mu buli tannakola kintu olw'okubanga mission yabaddewo ne babasula mu kateeba ne babakwata ne babakuba mu court martial. Teri amanyi, teri kamera mu court martial nezisinga ze tubaddemu ne bannamawulire badde tebabakkirizamu. Si gumu si ebiri nga bannamawulire babagoba babakuba n'emiggo ku court martial mu mbeera eyo gye babadde bayisaamu abantu baffe. Twagala okugamba abannayuganda nti constitution ekirambika lwatu mu article 92 nti ensalawo eya kooti tesobola parliament tesobola kugimenyawo, tesobola kuyisa etteeka, tesobola kukola na tteeka okusinziira ku nsalawo ya parliament. So ya kooti n'ekyo kye boogeddeko General Museveni kye yayise ab'NRM ku Lwokutaano kye baagala okukola nakyo kigenda kuba kimenya mateeka. Naye ffe ng'ababaka be mwatuma bwe tugenda ku parliament nga mumanyi tetuwera, tuli 10 n'ekintu, naye nga ne ku 10 n'ekintu mulimu abatakkiriziganya naffe, mulimu abafuna bufeva eri owa General Museveni. Bwe tumala okulabisa ebintu bino ne tujja ne tukola arguments zino ku fulo ya parliament ne tukola minority reports, kikakatako bannayuganda okutegeera nti waliwo ayagala okukolesa bubi ssemateeka.